We do cooperate with different political parties, but the cooperation does not mean that if we are cooperating, you come up to my bedroom. Okay? You remain in the compound. You don't come up to the bedroom. And I am saying, you don't come to the bedroom. The bedroom this time round is the speakership. You cannot cooperate to the tune of the speakership. So in that case, Leka nnyimbe Mukama yanjazika lwali nzijako ebyange lwe muli nkakasa nti owannayimbanga ne nkunkumula ennyenje ndi munnammwe nnyo sula njiya funa ebirungi bye mbaweereza obutayosa ate sirikoowa nina amaanyi era nneekakasa bulungi ekintu kye nkola. Manyi mwewuunya bwe mba nnyimba ate era nange bwe nneewuunya ebyo bye nkola. Ne kaakano nzize ng'obwedda ndowooza bannange katutandikire we twakoma abakyala mujje tuteese tunoonyeze ddala enkola nga yaakutuyamba oba tukoleyo akasoomero erudda eri. Tusooke ne ffiga enkula yammwe kati olwo tukubuulire engoye ennungi kuyo okusinga kati buli omu wasanga wasaaniika omubiri gwe emisono nkumu kyokka bw'oba olonda sooka weebuuze nneekulira ntya nze Robbina wennooga ejjuuse ng'ate tayiti ewoomera etya ku nnyama emaze okuwaguza laba okikinadde bwe mbeera eno N'empale yo nnyambala bulungi weeyita. Nnyabo tayiti yo gireke siyo nnungi naye enyumira abatonotono. Ate si bano era abakiirako emiggo gw'emiima omugongo n'abeera ng'oluseekese. N'amanyuka ng'agenda azunga nnyambala ya ngeri ki eneekugobako abalenzi bo. Bya nnaku naye tusekamu. Omwaka 2012. Afcon Qualifiers Uganda vs Kenya mu kisaawe e Namboole. Eyali emmunyeenye y'eggwanga mu budde obwo David Obua kumpi nga ne ttiimu y'eggwanga yali etambulira ku ye mu kiseera ekyo ng'era n'emipiira n'ebipande ebiranga omupiira gw'eggwanga bikulembezebwa kifaananyi kye yeekandagga n'afuluma enkambi oluvannyuma lw'okujja kwa Mwami Yoweri Kaguta Museveni okukyalira ku ttiimu y'eggwanga. Ensonga gye yawa nti mutusuulirira nnyo, Eva mmwe mujja tujjula naye mu kaseera ak'okulima temutubeererawo. Nga taata awaka, omwana bw'agaana okubuuza omugenyi naddala nga muntu mukulu, gw'abeera aswala. Mulindwa Yayisa oda n'akubira eyali omutendesi wa ttiimu y'eggwanga mu budde obwo, Bobby William Ssoni n'amugamba nti saagala Obua mu ttiimu ya ggwanga jjukira ng'omupiira gwa nkya. Naye ng'Obua ki gw'ogoba ku ttiimu y'eggwanga nga ttiimu y'eggwanga mu budde obwo etegeeza Obua nga n'ebipande ebiranga omupiira gw'eggwanga kukulembezebwako kifaananyi ky'Obua ne mu administration ya Mulindwa n'agamba nti kino tekigenda kusoboka oyo alina okufuluma talina mpisa. Ho! Ne ndyoka nno nkulabira omusajja empalana ye agijje ku taata agireese ne ku mwana. Jjukira nti muzeeyi Denis Obua ye yali fufa pulezidenti Mulindwa n'amuliivula. Kitegeeza nti Obua empalana ye agijje ku taata w'omwana n'agireeta ku mwana okusinziira ku narration eya Bannayuganda abaali abanyiivu mu budde obwo ne mbaga mutuufu. Oli ky'akoze kituufu eky'okwekandagga naye naye mutuufu kubanga ono omwana abadde agenda kusiga ensigo y'okujeemesanga abazannyi. Ekisooka ono omwana si kaputeeni. Ky'akoze akikoze ku lulwe ng'omuntu. Mu budde obwo kaputeeni yali Ibulayimu Ssekajja. Bw'aba nga kaputeeni yali Bulayimu Ssekajja, lwaki ono ye yeekandazze? Nsigo ki gy'ali mu kusiga mu bazannyi? Abazannyi banaddamu okuwa ekitiibwa administration etwala ttiimu y'eggwanga? Oba osanga Mulindwa decision agikoledde mu budde obukyamu Naye bwe bakkubira emiggo mu lumbe, kikanga n'abalala okuzza emisango, kubanga n'emisango eminene baagisalanga waliwo abantu bangi b'oswalira oba b'olaba nti tebalina kukukuba nga weebali. Yarisikinga omupiira omunene okutereeza ttiimu y'eggwanga, abamagogo ne bajja ne baginyumirwa ne bafutyanka. Era abazannyi abaddako mu budde obwo baalina empisa, kubanga nabuuza be nali nabo, yaali mugobye ddi? Saddaaka ki gye yaalikoze abazannyi okuyiga empisa, kubanga guno guggwa? Naye ate yo ttiimu y'eggwanga egenda kusigalawo. Kitegeeza taasa ttiimu y'eggwanga ddaani okutaasa maaki. Ono azze tetumwagala, fayini. Bwe walijjawo omuganzi, olengera omugenyi akyama awaka, akasajja ako kamanyuka n'ogwokulya abaana bw'onaakibasigamu. Taata wo ow'ekaaliiti lwalijja ng'abaana abo tebamumanyi, naye bagenda kumuvuma oswale. Kitegeeza ku mugenyi kw'otayagala kw'olina oyigiririza omwana empisa, gw'oyagala agende okujja ng'abaana balinamu kuki ku mpisa, nti tewali muntu munene kusinga ttiimu. Naye Bungereza, David Beckham yaliko emmunyeenye esinga ettutumu mu kukyanga akapiira mu nsi yonna. Mwana n'ajja afunamu amalala awo ng'atandise okuzola eyalanka. Jjukira emisaala gy'abazannyi gitera okusinga egy'abakkooki. Ferguson n'amukuba engatto mu mutwe n'amugoba bugobi, naye nga gwagoba ye muzannyi eyali asinga ettutumu mu budde obwo, era nga buli ttiimu yali yagadde okubeera naye, n'amugoba. Tosobola kugejja kusinga ttiimu. Bw'ogejja okusinga ttiimu, oyinza okujeemesa abazannyi ba ttiimu. Anti Anet, obadde totandise okugejja okusinga ttiimu? Obadde totandise okukutula ekizekitiivu? Obadde totandise okukutula legisireca ku ekizekitiivu? Ebiseera biri nga bammemba ba legisireca mase bagifuna mu ekizekitiivu, ennaku zino bammemba ba legisireca mase bagifuna kuvaawa wuwo. Ate nga legisireca eyo, wadde nga liringa essiga eryokubiri, but in actual sense liyinza okuba lyerikulembera, kubanga lirina amaanyi agakuba impeachment bammemba b'ekizekitiivu. Ojjukira ensonga zo ne Namuganza. Kakati ekizekitiivu buli lweba nga tekyalina maanyi galengerayo mu judiciary, I mean mu legislature, kaba kabaate, kabeera kabaate. Kitegeeza ku ssaawa eno olina okuddira ku bukwakkulizo. Ojja kudda, totya, totya nnyo, ojja kudda, totya, totya nnyo, naye ku bukwakkulizo oli mweteefuteefu okufugibwa, oli mweteefuteefu okugonda nga kyali owa ekizekitiivu eyo. Teyamanyiira vooje, teyamanyiira kuba wansi wa muntu yenna. Ng'obadde omutadde wansi gwe omukazi, omukazi sipiidi ng'obadde ovuze ennene, obadde olagawa? Kubanga n'okutuuka awo w'oli olina we wali ne watakumala, n'otuuka awo w'oli, awo w'oli wali okakasa wagenda kukumala. Era ava awo addawa nga n'ekigambo namba 3 w'eggwanga Kadaaga teyakyeyita, kitandikidde ku ggwe. Era ndabye Nabbanja ng'akuba oluuso, neŋŋamba laadamansi. Ekyamazima Kadaaga teyamanyisaako nsi nti ye namba 3. Namba 3, oluyimba olwo lutandikidde ku ggwe. Bw'ova ku nnamba ssatu n'ebbiri obadde togenda mukuba olugaayu. Ente etomera ne bweba eva amata bannange teyeebeereka. Ffe twalina ente nga bagiyita kibomboola. Yakulula jjajja yagenda n'emwezingamu omuguwa n'emukulula kuva kuno na kuli n'emuleeta ebbwa eddene. Omukazi yanyiiga n'alagira eggyibwewo ate yagikolerwa nnyo ekisa okugitunda obutunzi otherwise twaligisaze ne tugirya neki ne ssupu. Ekirala ago maka ga Haaji ago g'olimu maka ga Haaji. Haaji waliwo omukyala eyagasookamu lwakuba omukyala eyagasooka waggwawo lwa buwoomi okuva lwe wajja mu ddya ng'otidde mangu. Hajji yakugamba nti akomye ku ggwe okuwasa. Mukyala Hajji, Hajji yakugambako nti ggwe muggalanda w'abakyala. Ye ebbanga ly'omaze awo wamanyako ebisanyusa Hajji, wamanyako ebinyiiza Hajji, wamanyako ebikkakkanya Hajji, oba ggwe wamala okumanya nti ogonzezza kaddulubaale ne weesuulirayo ogwa nnaggamba nga n'obubi bw'abaana obuteeka buziizi. Yes, wasobola okubaawo cooperation ey'ebibiina naye nsuubira naye wakopaleetinga bukopaleetinzi ate baagikutungiramu. Mbadde mmanyi nti naawe oli mugenyi mu maka omwo. Mu maka omwo tolina gye wanoba okujja mu maka omwo. Gwe alangira nti omugenyi talina tutuuka mu kisenge. Omanyi ki oba yasookedde mu luggya nga bwe budde bw'okuyingira ekisenge kuba naawe waliko mu luggya bwe wali oyingira. Wajja okonkona n'otuuka ku kabalaza n'ogenda mu ddiiro n'oyingira ekisenge. Wuuyo kaakati oli ku executive naye nga naawe olina amaka mwe wava Haji mwe yakubba. Kaakati n'ono ayinza okuba abadde ku kabalaza nga ke kaseera ak'okumuyingiza ekisenge. Gwe you don't know n'okudonno. Mwe temumanyi Haji mmwe. Nje mbasomese Haji. Haji. Haji yeegombwa. Haji. Haji Haji olumala okukunuuna mu ssupu ng'asuula, Haji abalaba nga kikajjo. Olumala okugaaya ng'asuula. Naye ate Haji asobola okukukuuma ng'ekikajjo kye kyanaddiŋŋana singa tekimusala mimwa. Kavuna Haji ekikajjo kimusala ku mimwa. Akizza ntamanga. Kibakukakuliza leka wasabula Haji emimwa. Mukyala Haji watya nnyo anti ani watya nnyo naawe anti ani watya nnyo nawe asi gwe amanyi okusiika ekibumba nawulira nammeera akuwaana eh, mami osiika ekibumba nyo okusiika ate nga nkirunzeemu akunnyo manyi ebirungo nze ntera obitabula kale abba abaana bakisala ne bakiteeka ku muliro nze ne nnunga ebirungo omanyi osiika ekibumba agyalya balugu agyalya kalo ebijanjaalo n'ebintu ebitali bisiike ate butto baayi ggwe.